wano oloka video kendabi wiwawo tubadde mu karantini nti embizi ezisinga zifudde nga tezirina ggomo wakulya embonyi zibadde mu ggobe nazo teziterayo okugenda okubeera nga zirinyirwa olw'okuba ekirwadde kyali kyajjadde emboozi zibadde zaagala emboozi zibadde mu ggobe naye korona tazikiriza kugenda kubeera nga zitunda obusolo zigende ne bazirinyira naye emboozi zibadde mu ggobe n'olwa korona waliwo embeera korona korona tafekitinze feffekka ng'abantu naayingidde ne mu mbwa kati mbadde empita ayita wano omanyize ndi Bobi Wine for life agenda kusiwukirawo empisa azaze siba kugwe neetonda tunyumiza mbono socialite mbono simanyi father musinyoli mwinamba teresa kati mbadde ndi wano waliwo zino embwa zino zisimba bwagiyita embwa akyeni kati nengwa ka video kankabazannya byange ebikwata mpola n'abagambi si banyo na wasiwa lindako kati embwa gyenjogerako yino bano abawalawala bwemubuuza byeyasoma tasobola bigamba bwemubuuza engeri gyampawalinga mabala tasobola bigamba bwemubuuza kaleta kimanyi naye yesanga nga waali kale katutandike nti no waali katandike naye nti waki nti waali alina erinnya alina abamugoberera nno bangi naye katandikire ku kino nti waali kuba simanyi kaliya ye yayimba yakola biki byonna zaabikoze naye katandike nekuba nti no waali nga ye kubanga twogera ku muntu oba wooli oyogerwako kati ono waali ono bamuyita Zali Uganda Zali Uganda kakati katunyige tuke tuwulire byatugamba tunyiga lwakuba nti waali kyetegeeza nti waali nti omuntu n'aba n'abagobereza yogerwako kitegeeza ekigambo tekibako abantu ekya affecting abo bekyempowalinga he can affect and empower nziramu she can affect and empower some people nti ebigambo byayogera engeri abane following biyinza okubaako enkyusa oba empundirizo gyebiwundirizaamuko omuntu n'ategeera nga ye tugenda genda mpola kuba sagala nnyo kubeera ate nga mugamba nyanywedde omwenge ano kakacyayi kadala sinnakatamiza na mubasumaali wali kumpi eshishita kati tutandise tumwogerako lwakuba nti waali tegwalibadde mutwe mukulu tugenda mu bizibu ebisinga okuba ebyamaanyi e Uganda tugenda mu bizibu ebisinga okubeera ebyamaanyi e Uganda kati wulira enkofu eno simanyi nnyo luzungu naye natandika kumenyaamenya mbere yayogedde simanyi nnyo luzungu kakati agambye there should be credentials for a presidential candidate. There's a credentials engamiye no kyetegeeza nti walina okubeerawo ebisaanizo muna asobola okumpawula mu nnyo sinze yasoma ennyo naye ku nsogera gye ntegeeramu manyono nze manye n'enkwalo teyasoma nnyo naye nga nsobola okutambulira ku mutindo gw'oluzungu lwayo nimbaako nange bemmenyaamenya kuba ngoberera abatonotono abasaamusaamu wadde ngoberera abatono okusinga guno omujjo nkozi katutandike empola agambye nti walina okubeerawo ebisaanizo eby'omuntu byalina okuba nabyo okubeera presidential candidate tugende mu maaso atugamba mbu atandise okulizoninga tugenda mukwata naye empola tetwagala tumutwale speed naye atugamba nti atandise okulizoninga tulina mu bintu ebinunula eggwanga si bintu byakubeera nga tweyambula mpale bya makeup n'ensonga nkulu ne bajjajja baffe zigenda decidinga kana akalulu ne mulimu abantu abo mulimu entawulu zinga zo ziba kuba ezaagala ogisaawo olw'okuba katusoke tuwulire tudde kudda wono yani ayogera yajja kyo kubanga waali kiki kyakula tujja mutwalemu mpola okay. Kakati. And we don't want to say we want Bobi Wine to be president because we need something new. Okay, there has to be credentials. There is credentials for a presidential candidate. So if you guys now really want to start reasoning the presidential thing, let's... Omanyiza bino ebintu biraba mu ngeri ndala nnyo. Yalwala ekirwadde kya livelism. Omukyalo ne banga lyemmanyidde Zali yalwala ekirwadde kya livelism. Ate alina ekirwadde kye bayita neurocoping. Neurocoping yafaanana atya alokopya nga yeetaaga kye bayita relevance. Alina obuzibu. Mujje mwegendereza ebiseera ebisinga Zali ebiseera ebisinga ddi waavaayo n'ayogera. Zali waabeera nga talina kyagenda kugamba Abannayuganda kakibe ki nga ne walatula gw'omusajja ntono gwenfunye nga teri ayagala kumanya. Naye alwala ekirwadde ky'omukyalo ogwo ate nga gwe yalwala nno yali amusinga ne kirasi.
zale ekirwadde kye yalwala kya mukyalo omu ate nga zali mu bukadde bwe amusinga ne kiraasi atya nnyo okulaba omukazi gwe bayita Shanita namuyimba nga yeetisse media ovanga ku malaaya nziramu ovanga ku malaaya nga talina bwafaanana sente zamutomera butomezi najja nafuna omuvuka mwita Medi Sentongo ne bakola bye bakola nafuuka ow'ettutumu n'atwala Uganda by storm naggwamu sente talina na sente zigula pepa kusangula mabina ngagula ku Bad Black ne nasigala nga relevant kiruma omuntu akira ku makyanga avuga Range Rover nga bakuba bino ebintu bye bakola zino zi business bali mu kulwaninga zino ezankwa ya tourism nti ani abalengedde abakyala balina kakoske basoma bakaita ka nkwa ya tourism zozo ne nkwa ya tumizo kuitafsire queen nti balina ebintu bya competing ebekisimu ne beera biranti ne gwanga ebagala okubanga boogirako ne gwanga dene nnyo oja kwetegereza nti omukyalo onagamba there should be credentials mbo omuntu okuwesimba ku bapezi jukira akuba bwe kati yamulaba mu kiri ekifananyi kyaffe tetuna na kushuka kutinga kintu kyonna kati ono wante ante ya album wine amulabira mu kiri ekifananyi kiri ekyokuba nti nomulasta echa music kye kyamulabira mu kakyagamba tasobola kufuga nsiye yabeera mu jana bijjo okweyagalira mbunga asobola okujja mu governor atekawo kati akuba mu akafananyi nga bad wine wabera president asobola kuteekawo noza kugenda ku governor kuddamu kujoga tasobola kuddamu kukola bino bintu badde akola bipati tasobola kuddamu kubanga akola bino kati yiwa akikuba akuba mula akifumitiriza alaba nga bad wine wabera president kisoboka olwensonga yendo alaba nga bad wine wansi wa wantu wa wansi so babi kasuke nkubuleka kintu kimu muganda wange Zalina Ntali obaba kuita Zali Tali obaba kuita ani nyoke tako njagala soke nkubuleka kintu kimu osobola okuvuga Range Rover nkaga mu 8 now this is real talk osobola okuzina East Africa yonna nogera nozina buli muyimbi ne Tanzania nogera zina Badundi bonna nga wogamba bugole fulinga abasajja babei osobola okuzina buli president yenna goyagadde kuba mama onyirira namugadde oyo faranyi bo kitimbo tinyo otonya molo nga bitanda bya shandaliya onyirira ko kunyirira onyirira ddala donna osobola okubikola ngenda kusoka nkube challenge emu Zalina Ntali I bet njakuva ku Instagram njakuva ku Facebook eno video bajja jikutosaako sigenda kuli singa mu bichi ngenda kuwa challenge emu Zalina Ntali mwobo bwa malidadi bonna boli boba nti nolowozo ina abantu bosobola okuinfluencinga abawala ngenda kugamba ekintu kimu tonnatuuka nera nziramu tonnatuuka ku grade y'omukyala ayitibwa Babi Kyagulanyi omusajja golowooza nti alina bisanizo kubanga atuna atufuga tonnatuuka ku grade y'akamadamu apa akatula ebusaabala mubwetowaze mukubeera powerful n'okubeera obwakabiri omuntu balabeerako tonnatuuka ku grade ya Babi Kyagulanyi era nsuubira bw'oliyogera notula ku musajja nti Bobi Wine you're offending a woman akyasinza okubeera powerful mu Uganda tojja kusobola kumanya credentials za Bobi Wine zalina njasooka nkuze ku musinzi gwa wansi wali ewaka nga kusomesa omusingi okutandikira ewaka nti weewewo omukazi asobola okubeera oludisi nkwaya tulizimu bino bino byemukolaakola bino byokubeera musimanyi mwena nkwaya tunge mutambula nti mukola bya Select Queen ngenda kukubulira ekintu kimu bino byonna mubikola kuba nti nomwalimu okusetulinga teri mukazi yena agala kubeera mukazi mbo eva abadde ali awo mbo yali international atunda akasolo eva abirako ebisto taliyo amazima mugogera amazima mwalimu okusetulinga obulungi sidya bino byonna mubikoze sente muzirina naye amazima gali nti mwalimu okusetulinga yo miserable tosobola kera kumatera gamba ninza kuzza ku musingi gw'omusajja Kyagulanyi oguli ewaka n'omukazi ali mu nnyumba ewaka oli wansi w'omukazi oyo omukazi bwe bayita Babi afumbira Bobi Wine Kyagulanyi akukubisa emirundi kinana maama osobola okuddawo n'otambula ng'obotabotanaga amagulu gakulinga agabakiga gakulinga emisekuzo gonna gazimbagatana tosobola kino nkiddamu tosobola nze zali kino okusibako sente tonnatuuka mu grade y'akakyala bw'oba obuuza credentials adigere kwata akadde okubira Babi Kyagulanyi omubuuzi Bobi Wine yanajja kukubuulira. Secondly, kakuza kuleba okubeera omuwala oba omukyala mpayo omusajja gwe wali ozimbye then nkulifalije ku bakazi banne abazimbye abasajja ajasa kiggo bugamba credentials zero zebyoyogera sibitegedde ziraba nga ndagala okumanyira ate omukyala ali makata ta mama Solomon mpayo omusajja gwe wali ozimbye nga saazi nomulabako wamuzimba mpayo gwenjagala ngambe kubanga lyobaddawo nga weesiga ebizibu weesize jiki weesize tutti walole ebbanga lyomaze nga weesiga eyo n'endagisi mpayo omusajja gwe wali ozimbye credentials zonoonya nga nasaawa zino okola video ne weeyita omukadde tojja kuzifuna ebiseera ebisinga mu bantu nga gwe tonneezuula kiki oyagala na kiki ekikubulako kyekikutadde mu mbeera y'okubeeraawo ebimu tojja kubitegeera bisukka ku ntegeerayo tojja kubitegeera bino birala nyo tojja kubitegeera bino bukiba munde kuba Uganda si Snapchat
Uganda si Instagram. Uganda tuli mu Ugwanga nga ebya Instagram bisirapu chat byobira mweyo. Bino bidala madam tuli ku kintu ngene jjje waffe. Tu making sure tupevinge kubo nga sobolo simbe mwanye nkira ni yabirange sobolo kudda najitunda katale okubira nga sobolo labirira abazukulu ne okwambala Gomes. Tuli mu Uganda nga tuba bintu bidala nnyo okusinzira ku ntegerayo. Mpali omusajja gwali ozimbi. Wakati sawa ziwoyogere kigambo ngecho nti Bobi Wine people power waliwo omukyala akusekerera ali maki yakola Bobi Wine sasa akulumya gwo mutwe. Bakuwako project NRM. Era nga project eyo nyini yayita mu Kiwanda. Nina kubuuza mama. Credentials kize bakulabirako okufuula ambassador wa tourism ebiseera ebyo. Zezino wamanga. Ofulumya video ngo otadde chokolo mu buwala naye gana okuvayo addotondo lyotuzi. Wagenda kuvuga okola video tutugenda mu jenvudo zezo credentials ezileta yuga. Kwa kanye Uganda joyagala. Ndi gosolo Jeff na mwaka kwa mulimu abambassador abali baddawo naye gwe credentials zoyagala sizitegera nti. Gwe sakufunyisa kalimu ake ebiseera ebyo okubeera ambassador wa tourism ke kabanga ke watwala doteka chokolo mu buwala nobeera nga wesokola wekuba finga nene wabwa addotondo lyotuzi olwavaayo doza minister nagamba nti oba nakulaba mu ngamba oba bine byo kubamba no zo chusa abasajja obozo okola boti nti obadde mu bino byo nebyo kuba nti no gwe badde omuzimu nankasa mu sabulya semwange tujja bigenda mu kweyo hasoyo naye mbuuza credentials size bakulabamu okubera abakuwa ekifeekyo manyi nazize siku hating asina buzibu era sagala basire kwini banyige nefe tutabanga abalasirasi twewumula nafe ntegera fentala nnyo kuba ntuntu era abasingira bwonzo okukwata speed nzisobola kuntwata speed mu bintu bine byekisiru sira kutenga malabo nono mukazi kutugire ku credentials kiza kuteka mu kifeekyo Bizizo sizileza kutwaliza kuchifecho. Nze simpe. Omulwadde wange enyiri Brian White. Sali you know chitugera ko chimanyi bino binyiza. Bwe mubadde mweza ne Brian White. Njenga soko tuli abasajja bonna bo wibaseko balidda watu. Abasinga bonna bafudde kali yaziwaddeko. Musajja gwali yagala wano omulalo wali. Igwena kweka tuyagala tulabyenga abasajja bwe bako inayi nafa. Omusajja gwali yagala gwenda falu kusempala yakasaka kazi kana kasinga kana kagala Simon Kalima. Alira megita manyu yali omusajja alina kakali ya mbere London wode no yambulya ke bisirani byoje wasemwanga yo gwazimba folo kusempala wo muzimba biki ali yali muziko zigwenda kaje simanyi yafuna kana kola sika simanyi ka Underwood kana kasinga kandi kwa Simon nakole kama chekagala ile yali ategera ko kune bounce wazimanyi Banana Lewis simanyi Devina Lewis ili musajja wakabi London uye kusanga yo gwazimba ali wo gwazimba Gwe pop se gwali yoko zilunga mandi. Ba ko babi atande obodo. Gwe mpa gwali ngambeto no wakali. Family semanga ndi wali zadde mwa abana boza dabo benyine nyi. Tata wasemanga gwira weddalu. Pinto, wese zitegera. Uja kunga information South Africa bajimpa. Ne Pinto family yabo ina basema bamba waya. Ne banga Pinto yagamanga semanga zayo mu cyotalo yigundi semanga nagana. Ananso ngojali yeba siwe kafirigana na muzikulu. Ujibenza kafirigana ndumsolo zikula semwanga. Singa boga sema tubulira. Semwanga dai daze miserable man. Ngoyendera mu nyumba. Semwanga agenda okutuka ngenyumba yiwa jifula daluji era gwo moya singa okusanyika nga semwanga afudde notero oyambala ebitimba okuta ebisimu okuzika kwa semwanga oyambala ebitimba ebishangalia cha ebitimba binebinge bikwate mambe bensonzi oze kumbaga bokuzika bawo eni wokubira Diamond Fire Platinum simanya kasimu mwenyegera mulumbe mabona agenda afaro kwa simanya Diamond production no mtu asibaye mudo mwenyegera yegere na kubo olugalo what kind of nonsense kati kubesa sizo tugamba gwanga Uganda mwe tuizo kubuswayibu kali kwa tugamba mnyafe mama nyafe ta Uganda yafe gwe tusalinze nkubuli ulia newe nkira kumachele bagamba nti zali na ntale tudo ofudo bad oswayi bakutadde mu pamba Uganda igenda maso gosinga mozere dio kubero wakabacha bila kumozere wachibogera kuba nabayimba kali bagiri ya Jasmine wachogera kumozere dio gwe nokira kumachele be following be bisufa gobiri ya sonye bizigo bya ebizigo zigo bye wesige ebyo okera kumachele tukuteka ngo ina bipamba mu binyebe Uganda tukulaga nti chagenda maso Uganda ngato nesiga jiki bajaja febali wona Uganda leli yesi mise kumulembe gobobote mwe muzakati Birabiro ni bizaka cyokubera nga biroza Uganda yakubera ubezi efa kunda ku snap chat nakwata mara gabira gaga muwabutwa ne kwata kamera ne film nayo gira gasasiro mwe muzakati Uganda ja kubera bo paka Semanga dai daze miserable man ninga kute ni ko busa wali okola wali omuzimo gwa nanka sanga gwo sibo cyusa malobozi Semanga dai daze miserable man ngana utakito ndo tubuli ya tibe kisiru musayimbo twayi Bobi Wine because ugenda kuli kusalira wani Gwende bo fa mazine batukira kubaje bagamba bakatande mu pamba Uganda tejja kukaba abagwoberera abo balabakandeka benze Nyabagamba buzalina enda kuzibezi tali akudamo kukabi ngugambe gwaleka akuledi meke Uganda jiwaleta mozeli yagenda kuli chichi wali otulete tuleta Diamond production smile Diamond Platinum tuleta chichi wali otulete Uganda gwenga gwezali chichi wali okulede Uganda baweta wakabi
gwe kicho oli okulidde Uganda gwiga gwezali mu yolyawo buswayi mu kicho oli okulidde Uganda Tanzania otunze wagenda oli opportunist Chekumanyiko oli opportunist yagala nya abantu abayimiri oli opportunist kwa Tanzania wayo Tanzania litekwagala gwe bagambe Diamond Platinum amanya nti tetediyo bakaze yali abeereyo mbomuzadde bombo okugoyiza okuuma omwana omuto gwe ngoyise mbugubugu ngakabina kuna tewali mukazi mukulu agenda eno message egere kuli mukazi yenno omukulu tewali mukazi mukulu agenda kubeera bwana ateeka omuvubuka mukwata awo munna amusibirawo ejjiribwa nga inayi kayikengwe mubiri gwe gonna basembolinga mwasembolinga ebizimbe bigundi bya IKEA bobeera oli awo nga bakupanga wepanga akabina okira kwacha okapanga notekawo eyo togenda kuteeka omuvubuka muto mbomusalemu abaana bwasigalewo mbugo timu Kardashian mbu ditisa nyina kula bawali musi stories zani nebitu bekisiru mbu timu Kardashian of Uganda kubire timu Kardashian we Uganda gwonya kusa Uganda joza nyira ko mame ejo cha bakimu Kardashian bali obasisa abana banyirira tebera bisana kwira bisa goli gasia mbugo timu Kardashian of Uganda nyakusesa anya kusesa atu damu timu tina fierce damu timu tina fierce atongenda kunkola ki mbuju kamutadde we bigundi mbuko yekubiza kubiza ebifatanyi wone okata Brad White musajja wange gwe wanto manyi twayogera nga ffe namazi nga mweza ne Brad White mutukuleje mwagenda mukamu ne muto musajja wali nyamu dwali ogwe magwe mekazi wakamusokola wali nyamu dwali kakati wali nyamu dwali ne bunjongire mupangisa mazi no sabe menga jamo wait no mnyusanga double party Allah nzanza kama nye chama cho wachugamba muko kama wange ngo tamide neze manye chama cho manyi damu ate kuma akasimanyi kwogera luzungu nenda ndibadde njogera luzungu ne Tanzania ne chankana nyayo nzamanyi formula ndio tamuza kumusajja wachi wa mchawa jigamba Brad White ne sinna kula bate mu dwaliro esente zo namusajja zali akozeseza mu 7 no tekoteka obunyonyi buno sey muno simanyi boyogera ku Brad kyo yongera nakono ka kubamba ngeze yakakutwala simanyi yebwindi je mwaka apinga je mwabiranga nekanye ba mulayiso omuzimu mutwalo gwa dola nya wiki 2 ne mulabirawo just mugamba afgaleje mwamu omugo wiki 2 mutwale mwindi nekanye boli oyo bamunyebiranga ne buli muno buvigere banye ba mugasiyo mwere nze nina keyboard yejo wagamba ngo mu Tanzania oli ebe sijja kuyoga kwa Brad White atayinza okunywa kwecho kyafi kyababa nati ono nchanga nyakugira formula wachigamba Brad White wachi wacha Diamond mwe koze bicha mu bisika sira ko kwega daga sawya Brad White nze manyi je wagamba budget ya Diamond Platinum je wagamba nga Diamond Platinum wachi wadduka era balina condition jolina mu kitundu kye kyama nese wali wagala kusaba Brad White musanyo gendo kola operation zizo zenchi manyi sijja kuchatula mwenda game sinte no mwimula face mu Germany wali we wavu na ni gwe ntimanyi you know we used to talk wageni wa mukama wange ngatuogera tawo zina advice ekijagaza Brad White mukama mususa diza yampanga amanyo controlling ekintu kyete kya foundation ebisire bena sirikiranga ebyama mama era unalinga tonjagala ne ku Brad White kakuforcing okogera naye ku simu towayogeranga naye ku simu ngeno oli eri okubidwa ki kwa bulega biri plastic bwonu namazi yakakunyeba olunyera yakakunyeba ne kala bwe kanyeba ngubuzi eri akunyeba wagenze no mushali ya mudwaliro. Don't talk about Bobby Wine omisema ama somenya no DJ Siru wagulanga wakasiri akasavu ngo jawali ku Majestic mu South Africa ulo yimba Gasia basi wala no uba barabada Bobby Wine mulabe wafukisa please abadde mufumbo for long time manyo labi abayimbi banji nyaba kusemberedde bomenye Bobby Wine is exceptional tali bitu baki Siru sige ngugambe nkuwadde enkizo Bobby yaberanga we waka 24/7 nkuwadde enkizo Bobby yaberanga 24/7 abaddewo muna basingo bamenye mulayisiwo tekinyagaza kakamakanye kakukwata sipi kakutwala mu bwindi kakwera on extent ngabo kumwana SFC ne banye bagasiya mutwalo gumo kwa dona buna oli wase buna usayi muri boss ngo mutwalo gumo milioni mmekezo ngana unyumiza baizo kugira buna amazimu kira bawe keze ngo kungaba bwenda cyane kwende kugwa ku president yo mazi muna yabo yabo yagira ku president wangu yozali kisagire kikubane byebinyi uyani twogera ku bintu ebisinga okubira kabingo nyumizo yo mazina ukayinza kwogera kikugu uyinza kungamba cyoyo uyinza kumtugamba cyoyo mudaye ku government yafe mboya bya kumukulembeze wafagira no sange ebikaze ebikule ebimeketa namanyo tibigoberero oyo zo kusanga omwana agoberero gasiyanyiza no mukubane muntu yagina kunyamba you need to have credentials sikuza okwese okubera ambassador credentials ateke bakulimbo oyo yaberera nge Tanzania ngakaseka kamukuba no mukuba emigoyo nenga kama nyino mubo gule namba bigalo biri navu na mu photoshop bagenda mu timu Kardashian bekute emikono kimkusobola kubira Uganda ni Kardashian cyo kusiba Uganda has more beautiful women toza no chongera nako gweze nkobulira guyinzo kuya gwe musinya ngije pamwe we Kardashian go bere Kardashian wa Uganda gumazi Uganda has a lot of young girls who are wala barungi nenye kusona kuda mugasi utene mufiro no kulazi video ngaba ndi mukadde ndebe kiti bakulimba muganda ngeze sino nya busende sente gwe zito ina sente zenda kumba ziza kunda bilira gumazi ro sona kudonya bana bogulia bumere bwa lero mutera yaka namba wina sente
Unawe ngira kubya politics bigwa nabo manyi nguizi bwe umanyirani gwe. We wanyira Bobi Wine gwe wante. Bawe yasoka bano bona barasta robo bakka Canada. Ba veterani banna abali yange middo kine jaka fumbe kituje twali isanga omumyu obufaransa. Ngalo oza mayirungi nega tabaina kati rasta robo yalianga nabo yalianga muddo gwa kafumbe tabaina buna gona sima irungi. Toto ambigiza ta kugema irungi fa ku muddo gwa kafumbe. Nenga abajagala muddo gwa kafumbe kweto jano nuna. Ali awo nagende era nako mawanga ina linga kubidwa mugwawe basoka gaba. Toto nyumbe gwame mu basajja bosobola okukwata speed Bobi Wine yadduka mu atosobola kumukwata speed. Usange wana bidda tuyuda unabagambe kujitiba ku Bobi Wine mwe musaga. Munawe ngabakute ku perwo mu buze buzaba vuka mu 7 akwe ku sene kubo wedde muto ina mwenda ndachikumi. Kalogera tunga amali bogeno kwa mama okola mauli. Bibadi Black mkutute kwa Snapchat ulira bubi mama jena ulira bubi abatabufu oli mutabufu wa mutwe. Atadiyo butambinga alikukola musajja munne nawe mbo comment gola bakubye kwa ipo. Body Black akola obutambya aho ali no musajja musimanyi be snapinga kati uli omutima gumuzimbira ddala nadduka emisinde naye akataga mu kyakizo okukola ko bwataka people power mubwe wakwogere mama tukwongeddeko naye the fact remains toyina musajja gwe wali ozimbira tagenda kubeerayo familia Semwanga ina wajizaramu musajja agenda okutuka Semwanga would have been one of the richest people mu Uganda era ndibaddenga musajja sazi nayogera ko twamuzimbira n'ekijjukizo naye omanyi lwaki musajja gwe Semwanga afange embwa ebudde bwe yabukuba kikazi gwe tosima omusajja nagenda ku oxygen nenga to wali nya emirundi ebiri mu kufa n'okabira ebintu nengo lize zihama zibera ngo zikalentinga kikazi kizibu nnyo ateka kubulire bulira bonna abakazi mulaba eta basira kwinte bali wasa mujja kumulaba ngali mbula teba kulimba nti wali watuka mu myaka ana bakazi abalaba video yange eno bolaba ngo omuntu asupporting omukazi nga simufumbo nga akugamba nti nnombo yasimanya ali bulungi bakulimba mwete muli yange omukazi nga alinabyo nani nga yagula abasajja tewali mukazi mu nsi muno atuka ku myaka gy'omukyalo nga bwe kimu akirina nga tayagala kubeera mu famire nga ali mu bufumba alina omusajja gwalaga nti wuuno namana aba bakazi ekibazunza ne mulowooza nti banyirira balina ennaku nzira mu statement mugitwale serious eno temuwa babanyinaze abantu abo bali saadi emyaka gy'omukyalo oyo sebo yeetaaga omuntu omu yafuna akavubuka ali amanyambaze kumbe kava mu lugundu lunyo lw'abasingasinga e Tanzania bali bamujadidi bamugamba olesa amekata amanyo ebisebe ngagira akola bati ngoma nyakusentize abatanzania bamugamba tutuletera kye bayita kyokola wano omusikozi oyo omukazi muzibu nnyo buli amukwata kutaddangulu gwambi rasta rubi ali omuddo gwa kafumbe nga roza mayirungi kwebaka kuuli mukazi teoli iyo nawe bonna mama ngoli n'omusajja oliyo tebakulimba oli kukatuufu ne mumati muyira kimanyi mere gye mulya oli mu bufumbo obutukuvu nywera yo singa zire nkwaya talina kyakulimba mbu akusinga nze nkobolire motoka tebazirya perfume tebazirya ebizimbe tebabirya bakulimba successful amugambye mu successful than Tina successful ku kinkubuziza ebanga lyo maze ngokola kyokole kyo sirabawo kicho wali otadde ku Uganda bako ambassador kiwa kukibanyi kicho ono yanyono omusoga kibanyi kiwanda mugenze mwogende omusoga ageze nakunyolosa nyolosa nakuwa njaka tiba akakwambula kenkera nakawasibanya afabira de yebuso Tanzania je wavira mu Nigeria namugwira mukiwanda lya manyango kubye muone kali bagagenze Body Black bamwese ne yabona tukali Body Black ulizo kwata mama Jona speed mama Jona joko kwata speed kali gwe nawo komyono nyabere basi atafe tuchali bola bwe tuli tuli chokenda tukula zireke mesinya budde so ndawe tutuna ndindi za kola mu video tuli nebyo kola neto gabe kupitugenda kupatu warampula nafe ngatu muntu kwata speed kujja bwa speed paka mu karuru kije tuli mutu akubira gatugusa bintu temuluza timukira kujja mutesimu twaje bwazinga abantu abasiru tubalaba buchimukula tubalaba mukati nawo yogere mulabe bani abakogeddeko bakosabu meeting empapula bakuse ku perro berengo osuse obakuwesereze nagisi on a monthly basis musige nagisi kumumo simanyi buli simanyi Carolina simanyi bikoze biti Uganda mne ngugambe kitu kimuze tunulira babinze gumazinko bulira kinoze ne bakuteeka walinga wina simanyi bikoze ne olisika na kimu kada shali mwe biwana mwe bibero mu musire yinga ngate musobola goberera bakazinga bazali manya babi kyagulanya omukazi ya grooming omusajja namufujo from omulast presidential material gwe empayo gwali ojeyo no ngamba jono gwe nkuteko nja kuwe ekitiibwa mbayo mu mulimba limba abawala wana buli mwana inanga ali mu Middle East okola oli kadai ga Africa ne kebai mu beta sai kadama oli ku kituufu teba kulya sente oyita kulimba na utaina musajja mala kufuna musajja na setolinga oyo yata Semwanga ebyo okola bimugoberera no mama nagenda mu byachi yae mukufirwa mama naje nakavuka nkamukuba olugala naye abadde bimatene tingo nawe natayizo tugamba ku Uganda ne bamuzo so mvuka ya kubyogala kulumberwa nyoko musayi munago sabayi fatuli bacyotara we natayizo tugamba ku gundi ya Uganda Uwira tugamba kigundi ya Uganda yagera kugamba cyo oyo talina ngatanda fumbirwa talina akulimbera mu filmu zo zali mu kuzanya walifu no musajja amwaga natirira temulidde mu mulabo azungala kuba kyanonya bufumbwe bwagana gode falu kusepa izo igwe omubiro gwase buli kode kanyama
Falo kusempala wale solo kubere falo kusempala beka nyamanga yala mani blast smart wire. Uso kusanga kabina akasigadde mu ngalozi kakutusi. Era wadda kubuna uvubuka buli Diamond boli ko muganda wange bugenda mu gym bwe yegomba bosobola okukutula tosula kagala we kazali nga wokula kwata akadogere ko plastic surgery awera nego dabuzaawo Caroline wesiga ina Encho mukulembeze wanga agenda kwera ku CBS ogenda tugamba ki ira nze nsooka nembeera ku ira njena kujja nkole video ngoba kali magabe mugende mulekule ku CBS era kyalina fe budde bwakudda mutubule yugenda twafane kati tukakali kabaka penga ku bili kuzina endiga ngazi nampo mukulembeze wage yampo olukuso kubeera nga nkwate tawaza merenga bulisa abantu paka mukalulu obudde bonna bumaze nyo kwene enkwaya atu bwokuba musemene yetaddewo muri jogere ko mbere yafune paycheck tulina kugenda kugamba abantu bisemene mwegala paycheck gasi oliawo wani badde omanye nakuyo kuwe wabira ngisire box omusajja amale myaka 2 mwamale emyaka nga myaka kitone nye 5 Pretoria yanga gweka nyiri ko pakato mu mwana okuzinde bakutekino okuta Mamuja ko zazali talina manyo amanyo kazali gako kamula kwati yalino kuberanga ebisere bisinga ataw etekero musabo ndimanyi bakuwa ugonyini gwa omuzimu bayitanga nanga so gwabiranga bayitanga omucho utala zali yegeranga musabo era lumira kitegedde tatachogedde bulungi oyo modamu gola bange yakwata ngomona uteka muchidoma nabiranga avumbiranga bidomola bya bidiko era ogwo mwakubira kyamale banga dene nyonga yagusose kama kuchidomola nabiranga yogerera mu nsonda nibakuba omutengere bamujjako sente nibafulaika wani badde wenyumiza nnyo obulungi buti wani badde ngo bukuswala musabo obulungi bo wani badde nga fusasi olina mu office wani weta gukula bayikana ngo obulungi bo bwembulesi nga obiranga oli wali onyumirwa abana bo naye obadde ku mulembe gwa Museveni ngo osobola okuluka ne ku mawanga nayogera n'ovumberera musabo nga ngempuna malungu omwana obiranga okuteka bidomola bya bidiko mbocho sama lobozi omutenja mukuba amaja wekana jagala okuberamu mbukubedesho ku micro ezo kwezo ononya mazi gwezo ononya. We are not abusing the people because of different opinions. We say which mimi. Gongo bali amuli emisiro gikulinga ejenjaba. Tuogerera dde ebintu ebisinga okuberera bakaba bese ku page yange. Ziwanda bakokonga ntaginga. Have you ever seen me tag someone to jangu wano? Nayo gada kom zimanyi chenjogira kira kimanyi. Gongo bali amuli emisiro okulinga ogwenjaba. Tetujja kuddamu kutumanyirira ddala buno. Muganda wange zire mukulembeze wange sya mukubira simu. Na mugamba tate lasigira kuddamu nakugamba. Tonda kumeka na wandi kuzemeka tonda mukunteka kuwoluyo. Bayinza ogamba teyo penge sai mu mukamba nyagira bade mugamba tata ziri lukandulwano lwa social media nasigira konse nerumbuye. Nasigira ko nerumbuye netobera kumanya balala ngonyemizo nawe abadate ko mu bidomo bya bidike myaka 2 gwengana jyo agalo okulaba Uganda yabantu bafa guli mu South Africa oli eriyo sokolanjala unazo kugira ko sebe mu bali abakala de bakubenga okuweseresa Qtex eno line ngo muyumba mubolo kambo wazali bintu byo musajja abakazi we bali abalina sente abana bali Dubai abana bakadamba nga million aje ko ngo tubulye source of income ojijja wambolaga omusajja abujagala omusajja abugaga Diamond afuna okashawe twawo mbusema nga yafana esikira bino okola buli mutongo kukuwesete okumanyira abantu bu successful kyo kwagala abasajja abagaga you being an opportunist you being an opportunist musibanye successful kuki wembuli oli successful kuki wakira kumachana kugamba nzindaga account wa kuliko sente iyo gwe wanti utaizo kuinspiringa abakazi okubira gabagala abasajja abana abasajja abayuze byaka kyenda nti bafe bakutuke bedize byobugaga abawala abakole bukadama mwe musinga sete ya kikyala mujja ku sauce oyo talina mulimu akulimba uya ulina mulimu kyoyo buli ali Dubai yenno mukazi yenna nyesa tusete talina mulimu ngakira kwachanga gaba successful kuchimbu ndasa ko omusajja omugaga nafa kuba nali nyenda nnyo omusajja nafa n'omusuma nafa mwate ndajja mu family yebo nabo ndali bafa abasajja 60% ku family ya Peter abasinga bamakedo bagwedde kuleta musinga singa mu family abasinga bamawaya semanga ina muganda wali South Africa ne yagwadde dalu mudawo mumanyi gwani amanyira musimanyi tina fias womanyire tina fias aizo kwa tina fias nali nabyakola si chali wange nnyo naye mugabe boli successful kuchi wakasinga kusoma okasinga kogera ruzo okasinga kuchimbu success wakosinga successful kuchi kasoro kola kwa kafuna kusajja sajja bagukigera kugagga ne gutta utanzo kubira ngo utanzo kugamba abantu kicho izo tugambira basajja abafuna babanyiga piro semanga geno kubisemanga semanga geno kulala omutima olwedde ngagwa lyo chimayine ngete mwagala gamba nsi wali protecting gachi lwali obazali afunya kaza akanamibia kagenda kujja katwala ebyo obugagga ne munyiga piro nele ko mbuli sange emboga ziri mu Krolina okuside nazimbaga no mutima musajja watu no jambo wasai public announcement bagamba mbo walumwanyi kwezo ngamba walumwanyi ate mugenda kukola chizempiti bwa penga njogele mite bikwatagana nensi ibagenda kusiya ngesetonda mugenda ku radio na mugamenti hawo kulipenge toko like this about someone who's mugende mubwogere byo na video ja kusigala usigadde penge mujja kunyigira munyiga usigale nga ndipenge nkomye kulwacha kula nyaba kabanya kuvako timugenda kundupa wani UCC mugende munyigire yaba sai mugende munyigire stand nze mugenda kungamba chenkira bwacho ogedde kono hawo kulito kula like this ba yanyiga musajja wepiro
mumanyira akomewenja mu governor lete musobe musibe Uganda obo bubaga bwo okula mu governor waliwo omukyala afumbira omusajja gwe tugenda okusika gwabita babita ina kati badu wawulira nti gwe manyira bawe mu business zo mbotegeka obukola mu bbala mbotegeka obuvulu mu bbala gwe mazi uwo ni abantu abakuligira ko bali wane Bulaya London America Sweden ni bakola zipate no bitu bya benda bisinga biri mizalimu yabo singa bonna nabana zibali mu mbuto ziri eno zigende eno ziringa mu za tata no gamula benda bimazimbo wa zali simanyi zali tubi nga basinga masinga bayina nabana bavadda ko mulamba want to be like zenu gamula bazini busy Ilwale bimbo inspire bisudo ne family za bayina nabasajja family za bizaduka odda mba want to be like zali mulabisa abantu abali ebulaya mutulabisiza nnyo temuddamu kutumanyira n'omusajja gwe wali ozimbe gwe mazzi oddaawo tubulira bwe tulina budde bwakuddaano ku internet obutali twabulekera obwo buvubuka obwo bwagala okubeera nga evanti bwogera kati ogenda kuŋŋamba kyenkeera ogenda kunnimba ki ekiyitibwa omukulembeze wange okukunga abantu be anayingira mukundira people mukubagambe ekiramu kimire mu godisi statement ndagira n'okulayira ne sikulayira kunna mpaka ng'akalulu kawedde nja kulayira ne simba ku Kyagulanyi nja kumwenganga ate nga siri ku payroll nga siri ku payroll zamba nawulidde oyomba muzigwa biri asasudde nkuvumi sebo sinda kuvuma zamba nze ndifani wo sala kuingira bintu bya musinda kuvuma ko zamba nkwagala nnyo ne gravity mwagala nyira we nayogera abali ku live yo nawo tugenda ngenda ku zamba nga muvuma zamba zinkwagala nnyo mwana ndoteka mu filimu zo zina wandowooza zange nti wakikuba n'omyansamu ubanga liwasigalawo nono nakikuba so mwino bino kyemugasi ku gundi ya Uganda tugamba mbate wali negosa sule Bulaya namna uli ulyande sina we nakuleetera nayogera amazima guyagala Jay-Z ulyagala Sebadduka which is okay ati ndakwe nagamba mbono basinga gundi zagaba bagandi wakikuba ekitibwa we kiri n'omyansa wakirekawo ne waba wakitandika akisigalamu naye wali ningambo tosula gamba nti ontalimu era zisinda gwe nagamba nti sinakuvuma zamba sikuvuma nkoze mlipo puwa nyumira nje kandi muntu wa Babuni Forest buza quest abakazi balabazimba basajja baabwe kyo kizimba bodde toyina kyayiza ku ngambo yo naawe abakazi bazimba abasajja gye bali nazimba omusajja gozimba bodde ofa kumi mwajo mwoga kubira kimukadasha tikyayiza tugambawo yafutanga omusajja ono Kanye West yali ayimba ebitegereka banazo uya kumuli ali mu America Kanye West ateko kugwagwa eddalu kubira mbikazi kazi ebyo kabyosaddemu ebyo bikwaya tukwaya agudde eddalu nti abaafrika semesi level icyo isi waabwe anaweza okugula osuvuga yali ayina amagezi agudde dress ebyo byatunda ebijojjo mu world wide ebirimu ebitulituli aguzeguze musonyo art umuvubuka avuddeko ababona mu begendereze zenda babakazi zavubuka basibira mu biwala wala ngebyo nzibodde manyagera ku yali wa Brian White agenda musasire ko sinabo akola posi yali ameka ne bagoba buli mukazi bonna bugende buvandi baleseza ali mu nyumba nasaba tawulo 3 za kunaba face ne bagoba vuvya ne bugende buleta ne nasaba yasaba kyesi yali byasaba bitali bu Brian White agamba alekise kama tebalete naye ba machupa bili ne kiganga ne bafumita chiri ningamala bakino kiwani ne bafumita chiri kadwe ne batine ne bale bana mazinga mbikungiriza bachi kwata speed nge mukala bakali mudwale ko cyalika kama kayambe kakuleka kwata chiri speed mula iso mwerere nengambala banene ngamye gwedda mu ebyo byosobola tudda kwogera ku nsonga ya Uganda Saida Madada bamukutera nsubira afudde mwanyinazi tosina kyokaliyo singa Saida Madada gwe aliweza kusinga Saida Madada guze Saida Madada akunsinga oleso amanye kigenda maso mugwanga gwebi mentality just ya kizigo ngoko myawo yasa sema bamazi bemusiba ndakubali watu bamazi balabenda bano bade basire kwima laba kwibali bano era bogeno kwempa walinga tuchaina bude bakwe kati mazo za kwempa wali ndimugona wange ndimasaka ha mukama nyamba nata hapa bana bawana nzo kusala kukombola ngasazi mugogomere yo wandi mwegena ngamba chuli buli musajja gwafu na amyanza ogomba gasose kabiri mulanga bidi gomba akyose dobo zetenza gamba kye Uganda mugwe muzimu gwe bayita simanyi nankazi azi ndi muntu wa Babuni Forest wali wagambe ti Brian White simbere kuki mbugambe zina kisagala kwogera wano lwekitibwa kyempa abakyala ne kasende corporation iko nyine yage nakajja mu Brian White nzawo nsirise lwekitibwa kyempa abakyala uyu omukyala alina ebizibu bingi abimanyi atunda wano waliwo kyabatolinga nakyo bano nyeddagala e Tanzania bikibe na byagana akimanyi ekitibwa kyempa abakyala kino sijja kukyogera kuba nina nyange ne banyina z'abawala ekyo nsirisa kimanyi manyire bakwano bayira abamuli okumbi bajja tegera pega bitegeera ekyo kimanya mugenda mukuteesa wali na kwesokoola
asoka nakikubira konti ye bawulire ndulu munnange obakere wano nange butikidde totya munnange ensonga ziri ABC akimanyi kyenjogerako oba kiba kirwadde nga takijja akimanyi kyenjogerako akimanyi ugenda kunnimba ki zira kusezza bakutendereze waliwo omulungi ataliko kamogo